kubuza nga tunatalika kuperako nga reference nze mvumani mbevuma nga tebatwala mu koti nze nyindo okugera ekintu nga kirina ko wino twanze miso nze aso nze piso nze anasi nze manyine ekigenda okubeera mu Uganda enkya. I know what's going to happen tomorrow. Kwa ni nani abayina obuyinza? Kati tonteka mulevo zamwe. Mumalovuma abantu. Own up your mistakes. Muyige okukiriza nti nakola ensobi. Pressure yakola ensobi. With wrong people. Ojome Singapore n'abantu botamanyi. Akakana kapulesha nukubanti kalamu is God's grace. Kwa matubovu mwabamani. Goza mlio maisi kama ngabo jano nufuma junior. Roza mse junior abu mfuma. Ninache nyezo kukora. Ni abantu abamu mugwanga lino babi. Abantu abamu emitima jafa. Nonya abu manyira. Mubulamu nonya abu manyira. Nonya levozo. Chechibalete dobu zibu. Temumanyi wawe mukoma akamanyiro mwina kanji. Mulo uzensi nsanyufu. Mama ntuba kou. Ngoja. Banange muno unyebe mumanyira. Katonda ya tukweke emitima. Nze isima singa achari mulamu omugenzi isima. Fetuwa kaba maziga.